tubanjulira Destiny Productions bakafulu mukukola TV shows, documentaries, obulango bwa TV ne radio, music videos, bakola videography ne photography, era barikodinga ne nyimba, bakwata filimu, balina kamera zokupangisa, batekera tekera emikolo, balina ebyuma bya disco, ne public address system, ne live band, kusana okusomesa music, musomero lyabwe erya Destiny School of Music. Kale byonna byetaaga mu music ne video production, bisange mu Destiny Productions. Ekola ambiro kisasi. Esimo 0707-4-00 neko 0707-4-58. Website www.destiny-studios.com. Email destinyproductionsug@gmail.com. Basange neko mikutu jimugatabantu. Facebook, X, Instagram, LinkedIn, TikTok, neko YouTube. Zonateka mo Destiny Productions UG.